Mugamba mtia habali kuchano ya fe iti wachaiti chaiti YouTube chano ya fe chemba saba mgede maso na jega takona kolwa lero nyagaye tunulire dagala libaita Namirembe. Namirembe yoyo nyagaye tumutunulire enjogera jomwogerako ng'omutadde mu kyogero ky'omwana omuwere. Namirembe oyo osanidde okubeera ng'omwogerako oba omuteeke ku mwana oyo abeere ng'amutambulirako. Noolwekyo kikulu nnyo okumanya Namirembe ono omulamiriza otya ng'abadde mu kyogero ky'omwana oyo omuwere olw'ensonga nti ateekeddwa okubeera ng'abeeramu oba kya mulenzi oba kya muwala. Namirembe ateekeddwa okubeeramu. Kati Namirembe ono waliwo Namirembe oyo abeera w'akamuli aka white, n'abaawo ne Namirembe era nga b'olaba bw'atyo ng'alina akamuli aka kkala nga b'olaba oyo yenna aba Namirembe. Ebiseera ebisinga oyo w'akamuli tutera omuyita Namirembe omukazi. Bw'oba otadde omwana oyo mu kyogero ng'okimunaaza, beera ng'oyogera ebigambo bino, gamba bw'oti, "Kyono Namirembe, mwana wange, njagala obeere n'emirembe mu misomo gyo. Ono Namirembe, mwana wange, njagala obeere n'emirembe mu misomo gyo. Njagala obeere n'emirembe mu mirimo gyo. Mwana wange, njagala obeere n'emirembe mu mirimo gyo. Oba obeeranga n'emirembe mu mirimo gyo." Bw'otyo era oyongerezeeko ogambe nti, "Mwana wange, obeeranga n'emirembe ng'okula. Njagala obeere n'emirembe ng'okula." Ono Namirembe, "Njagala obeere n'emirembe ng'okula." Beera n'emirembe mu buli kimu. Beera n'emirembe buli wamu w'onaabeeranga. Mwana wange, obeeranga n'emirembe mu buli kimu ky'onaaba okutteko n'emikono gyo, mu buli kimu ky'onaaba otuuseeko, mu buli kimu ky'onaabangamu, kibeerenga n'emirembe eri gy'oli. Bw'otyo beera ng'okiteekako omwana oyo. Kyekyo kye nnyagadde okubeera nga mbabuulira. Namirembe, beera ng'omwogerako, kikulu nnyo. Kyokola nti njagala nnyo mbeere nga mbiteekayo ku channel ya Feno Chaiti, mubeere nga mubitegeera, mukitegedde. Naye ng'ekikulu kya byonna, abaana mubanaaze ebyogero ate muteekemu eddagala ery'eddungi ery'emikisa erijjo bbawa emirembe nga bakula, wamu n'ebufumbo bwabwe oba wamu ne maka gaabwe. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 8 7 3 4 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Feiti wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fechemba. Saba mugende mu maaso n'ogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.